Ate bannamwandu ne bamulekwa b'omugenzi Omulangira Samson Ssimbwa Ekitebi ekisangibwa mu ggombolola y'e Lubaga bafunye akaseko ku matama oluvannyuma lwa kkooti okusingisa omusika Charles Matovu omusango ogw'okujingirira ekiraamo ky'omugenzi n'okwezza eby'obugagga by'omugenzi mu bukyamu. Bano omusasi waffe abasanze mu maka gaabwe agasangibwa Ekitebi mu ggombolola y'e Lubaga nga bajaganya olw'obuwanguzi okuva eri omulamuzi Ketra Katunko owa kkooti ya Makindye eyasaze omusango ng'asazaamu ekiraamo ky'omulangira Samson Ssimbwa ekyali kiwa Matovu obusika oluvannyuma lw'okukizuula nti kyajingirirwa era emikono egiriko mikyamu. Kulika kubanga tubadde mu kubonaabona, twabonaabona, kati yessaawa okuba nti tweyagala. Yaggyeeko omusika Charles Matovu obuyinza obuddukanya emmaali y'omugenzi n'agamba nti nabo yabufuna mu bukyamu. Oyo Ssaalongo teyajja kulinnyako wali nti ente zaafudde, era abantu bonna ne batwewuunya ne bagamba omusika aliwo okubeerako ku bintu bino, teyalabikako ne ku bintu byonna bye twaliko ebyokufiirwa. Kati ndowooza n'atulaga nti ebintu ebyaliwo teyalumwa, naye nze yaŋŋamba mbu ŋŋende mu kyalo gye mba nnima, mama wange alina ekibanja kinene, n'agamba n'alagira ne bajja waawo sseŋŋenge, muwogo wange yali atuuse okukoolebwa. Awadde obuyinza banne abamuwawaabirwa Frederick Kyasa, Irene Sanyo era abaali balondeddwa banne okuddukanya ebintu, wabula Matovu n'abasinga amaanyi n'abibajjako ku mpaka. Abamu ku bamulekwa basimbwa nga bakulembeddwa mu Frederick Kyasa ne Irene Sanyo nga bali wamu ne Namwandu Damalie, Nabunya Kibirige ne Teopista Nakirija Nnaalongo balina bye balambuludde. Essaawa eno tetulina musika olw'ensonga ekibadde kifuula oli omusika, ekiraamo kyazuulibwa nga yajingirira omukono gw'omugenzi kitaffe. Tugenda kuddamu tulonde ng'aba famire, tujja yita famire tulonde omusika anaakulembera ennyumba eno. Kinajjukirwa nti kkooti yasooka kutuula mu maka gano nga mulimu n'abakulembeze b'ekitundu oluvannyuma lw'okuwuliza enjuyi zonna baalambula ettaka erikaayanirwa yiika esukka mu 20, bamulaga nga Matovu bw'azaazimbako amayumba n'okutunda ate nga takkiriza banne kussaawo. Twebaza nnyo abaabukedde, ab'empapula, abagataliiko, kuba basooka otulaga nga tuli mu bulumi, nga minzaani yeewunzikidde oludda lumu, era nziramu n'okwebaza ekkooti mulamuzi Ketula. Bannange weebale nnyo, weebale ddala. Omukulembeze w'eggwanga akulabemu eky'amaanyi. Diana Namyalo yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Weewaawo, tuwummulamu katono tukomawo n'amalala, tovaawo.